Necha gula nyokuja konga taina matu agulike. Agulike. Tutagenda kukiriza mbya bufuzi. Tugo ba Museveni ate tulete jogedda lecho ne tugenda chikiri tatu. Fe e Masaka tetuli ya bisia. Tugenda kulwanagana n'omuntu yenna. Mulabezo ovulozi abwe era toddayo jambala bazikola ng'oteeka mu pampa munda mu e Masaka okuva olwaleero tuweze ovulo tewali kye bayita ki tugenda banoonyeza ebyambalo ebyaffe bye twambala ennaku z'omwezi abiri mu lumu okusovu wali mujja kubeerayo ne ku byambalo ebyebambala abantu abatalya bisiyaga mwetegekera olunaku olwo tetukyanoonya mukulembeze omukulembeze twamulabye ate tewali ajja tutiisatiisa e Masaka ekyokukola tukimanyi nsanvu mwenda olutalo lwayita wano ffe twabakkiriza 85 ffe twabakkiriza kyakulanyi ffe twadde twamukkiriza era ffe tumugyeko obuyinza bassebo ne banyabo munzikirize ate twebaza omukulembeze waffe n'ettiimu yaffe yonna mwebala omulimu gwe mutambuza ensi etegede Wana kasegu kituufu e Masaka temulya bisiyaga olwansonga nti muli basse mu nswa abalya ku nswa zammwe wali oyagala muyinga emize ebiri egisinga obunene ate mu kaseera keekamu muyinga ogw'okubeera basse mu nswa ate mu kaseera keekamu mugatteko ogw'okulya ebisiyaga wadde Sitaani ayina ettima naye ate mmwe yabakwatirwa ekisa mu ngeri emu oba endala kubanga yamanya nti oledda ayina ekikolimo ky'abatisse eky'amaanyi eky'obwasse mu nswa ebibi bisiŋŋana okwebaka ku nnyoko waakiri weebakamu ku nnyazaalawo kaakano n'okubeera sse mu nswa waakiri obeeramu omusiyazi kubanga sirabangako kababe mu bazunka babe mu Uganda nti amawulire gakubye era gakanze nnyo nti omusajja waawali musiyazi naye obwasse mu nswa ne bakkuba mu mawulire nti omusajja yeeberese ku muwala we buli omu aba ayagala okulaba ku musajja kaggw'ensonyi ono ayina amaddu amangi ennyo agaamutuusizza okwegomba enva za muwala we n'atakoma ku kyakuzitoga naye n'azitondamu ne muntu munne kaakano baana bwanika Sitaani yabayamba yali tayinza bba bibonerezo bibiri mulundi gumu kubanga olwedde kino kye mulina kibonerezo yali tayinza bba tikka misaalaba ebiri mulundi gumu muyinga ogw'okusiyaga muyinge n'ogw'obwasse mu nswa mwali muyinza giteekawo emizeegi ebiri omulundi gumu ng'olwedde n'ogwo ogumu gwe mulina omuze ogw'okwebereka ku bawala bammwe ate nagwo munene ate gwawaala nnyo bw'anaagattako ogw'okulya ebisiyaga teguuja bagire bujja bagizi n'enziramu okukyenfasayizinga era omuntu yenna awaayiriza ab'e Masaka nti balya ebisiyaga baveeko bano tebalya bisiyaga era ebakugamba nti be waabwe tewaliiyo bisiyaga batuufu lwa nsonga nti balina olwedde omuze ogwabwe ogw'omunju ogw'okwebereka ku bawala baabwe kizibu okusanga omusezaalya bbaga omusezi aba ayagala ennyama yeeno eri fulesh talya nnyama ndala kakati kizibu okusanga kasegwa ayina omuze omunene mu dduniya muno ate n'agattako n'ogw'okulya ebisiyaga bwana Kasegu ogambye nti ebisiyaga mwabiweze ewammwe Masaka naye ekibuuzo kiri kimu mwali mwabikkirizaayo ddi kubanga ekintu ekiwerebwa kyekyo ekibadde ky'operatinga anda amateeka era bwe kiwerebwa kyekitegeeza nti eryo etteeka mwe kibadde ky'operatingira liggiddwawo siwulirangako taata ewaka ng'ayisa abaana be n'abagamba nti baana bange
ebyokwega danga nga muli ba Luganda muleta amawe mukirano makagange mbiwezi era bwazuula omuzogo nga guli mbanabe alwanyisa mulwanyise tayinza kuguwera kubanga tagukkiriza nga kawa kawe kakati mwabe Masaka abaweze ebisiyaga mwali mwabikkiriza ddi kubanga kiraga nti bibaddeyo era nga byopaleetinga wansi w'okumanya kwammwe paka lwe mwazudde nga kisusse ng'era bya bulabe nnyo eri obulamu bw'abantu ne mubiweera ekibuuzo mwabitongoza ddi nze siwulira nko gavumenti ng'egamba nti erimu eweze siwulira nko gavumenti ng'egamba nti eweze abayingiza obutimba obukwata obwennyanja obuto gavumenti abayingiza obutimba obukwata obwennyanja obuto erwanyisa balwanyise tebawera nkiddamu gavumenti olutalo lwayo n'abayingiza obutimba obukwata obwennyanja obuto erwanyisa balwanyise so tebawera kubanga tebakkirizangako kubuyingiza bwekeera n'egamba nti mbaweze kitegeeza yali ebakkirizaako okubuyingiza abange ebisiyaga ebyo bye muweze Masaka byo mwali mwabikkiriza ddi okuopaleetingirayo kubanga ogambye nti ono ffe twamuleeta era ffe tumugobye ab'e Masaka mwabalyamu ddi olukwe okuyingiza ebisiyaga n'abasiyazi mu siteeti yaabwe bwana Kasegu ekyo ekibuuzo nkirekedde ggwe tongwa yeekolera geegange musibye muti oba musuze muti okusinziira ku budde n'ensi mwe muli mukulabira puroguraamu eno alhamdulillah naffe gye tuli omukama Katonda abadde akyatukuumye mu ngeri ekyasinze okubeera ennungi nyongera okubajjukiza teogwammwe gwakunnyambako okuntambulizaako obubaka butuke ku buli munnayuganda nze ogwange gwakkunamya omumpembe yoweri Kaguta Museveni n'aba bamutembeeta ffenna tukimanyi nti bwe twali nga tukyali mu myaka gyaffe egyakabuvubuka twagobereranga abawala naddala abalungi naye abawala abalungi baatambulirangako ebiwala ebibi nga buli lw'okwana akawala akalungi kino ekibi kya naawe twesonyiwe ffe twagala kgenda hey Judith nga kino kinnaume naawe tuveeko olabye akuliko nakubanga ebyempi ng'era mubuulizawo gw'olabye enjogera naawe gw'olabye ngamba ggwe gwe mbadde sikulaba kati keekano kaabwanika mwogera na mpuga oba muwuliziganya na mpuga nga kavawaye mumugambako ngani ng'era ebiwala ebibi bwe byabeeranga bye nnakubanga empi kubanga bwanika gye yava okweteeka wakati mu lutalo luno eyo gye ssaamanya ensonga yali ya mpuga ya miliyoni 5 era ye yali pointi ya fenti mpuga miliyoni zino 5 wabadde olaba zikwetaagisa okutwala omuntu omuggwe wekkutire ne zireeta kabwanika mumugambako ngani ere buli wemugamba ku mpuuga kabwanika ke kavayo weefudde ekiwala ekibi ekitambula n'akawala akalungi naye nja kukusabika empi ndowooza empi ze mbadde nnakakusabikako zibadde tezinnakumala bwanika nja kukusabika empi bwanika nze seegombwa empi ze nnakakkubo we ziba nga tezikumala nja kukusabika empi mwe ebiwala ebibi ebitambula n'abalungi nga mulemesa ffe abasajja abali andisaabo okujja okukwana abawala abalungi buli w'omukwana kye kikyusa ogufeesa omugamba ki n'okibuuza munnaye mbadde nkulaba Naomi naye nazze kwogera na Judisi sazze kwogera naawe gwogee Judisi nze mwogerera n'ombuuza Judisi tayina mimwa nze nkugambye nze Judisi ekya Judisi kye kyange bw'olaba nze oba olabye Judisi bw'olaba Judisi oba olabye nze bw'oba onoonya Judisi obuuza nze gye ŋŋenze era bw'oba onoonya nze obuuza nga Judisi gy'agenze mbuuza ggwe nga nkunoonya nga nkwagaza ki ggwe nga nkuyigga nga nkwagaza ki kaakati kaabwanika bwe kali essaawa eno keefudde ekiwala ekibi ekitambula n'omulungi kubanga mwalabye obutambi nga bali mu kuziika nga buli kye boogera ku mpuuga kekeekalakasa kubanga kakimanyi kaliira ku mulungi yiwe va mu sipeesi mwe tukwanira omulungi nababi debbali otherwise tujja kukusabika empi ekisinga okunnyumira bwe keekalakasa kati ne keewojjoola ne keekaaliisa olowooza nti waaba waaka wa miliyoni 5 kalye mu mpuuga olukwe tekasobola ddumu lyamu
Olo wazanti kamu wakana nyo na kari akani. Era waligwa, wendigwa. Olo wazanti ya weka sokede okolo obwa malaya. Kako zeko zobwa malaya kubulichizinga kala wikakalu wala nisirimu. Bulichizinga tebi obufuzi. Kachiko zeko obwa malaya. Chila wikakalu wala dane nkumunye. Kalu wala denwa deze chikaba. Lwa kugenda nga kazunga, kazunga, kazunga. Kakano sebu. Tugamendi ya uosembede. Tugamendi ya uosembede. Tugamendi wenzijane milioni bitano mumotoka. Nembi kukwanga. Tosobola kuliamu mpugaru kwe. Nga besi je wamuli ya moru kwe. Nga seba gala wamuli ya moru kwe. Nga seba ana wamuli ya moru kwe. Nga chagula nyomulide moru kwe. Kakano yebu anika. Akwe sigenyonti wendeta milioni bitano mpuga toso wamuli ya moru kwe. Kakano ye mpuga akwe sigenyo. Omusajja wenanga wawaso omukazi go wabba kumusajja omulala. Toyinza kutebe nkera ya dena katono. Buli wobera, obera ogugumuka. Nebo akwata akadomola ne tipio kugende manju. Olowooza nti bagenda mmuga nzikira mu bisegguusi bya toyi. Kubanga omanyi enfuna gye wamufuniramu. Atawo we wamujja era stiru siwe yali asoose era n'oyo gwe wamujjako naye yayina gye yali yamujja. Ono aba mutambuze. Gw'obeera stage wa omuliro okubaako kaalya. Kaagano bwanika bwe yeekalakaasa. Ojja nti bwe mukwanga miliyoni bitaano. Tasobola kulyamu mpuga lukwe n'amulangira n'amalaalo ga kitaawe g'atakoolera. Malaya y'ebyobufuzi eyo. Etinka. Eyina akajanja. Yefuule yagala. Yefuule etijja. Nze ku mpuga. Nsobola okufa. Nze ku mpuga. Nsobola okutuma. Gwe ky'ogamba ebyo byali bikusiiwa yonna gye wajja oyita n'akasagaziko. Bw'ova wano bw'odda wali bw'ova wano n'odda wali. Mpuga abikutakudde tebikyakusiiwa. Mpuga akasagazaka akavumudde tekacha kusiwa. Ewa mpuga wosembe degwe bwana kasegu. Bwana kasegu. Echo chotija. Nkulaba nga abiriga. Eyatinka nga NRM. Nga tema begali mujie kira. Gochokamba. Museveni. Museveni yato omuntu. Ata singo kumuagala. Afuka yero rede ya ine nkaka. Asula mu yero. Ayambala yero. Emoto katambulia mu ya yero. Ate Museveni natto omwagazi we bwato nga Museveni awamanta buwagizi. Natto omuntu gwa singo kwa gala ya chimanya. Ndi gavumenti yange baddewe miaka asatu mumu nana mu buyinza. Lwachona ntinse mugwa asatu mumu kaga. Lwacha ntinse mugwa asatu mumu kaga. Ebanga lyo namba denga mubi. Nga kakatirwe nunjie. Abalabe yongera kunchawa. Yeye yongera kunjagala. Eitha nga chiri mwengeri biliwe. Yali achari mwyekira ya kola binji nga ya gala mmosonyiwe. Obanga ya gala. Mula genyo banda genyo nti anjagala nyera mfira. Kodeni ankole ichaja abu. Papa! Papa! Mpuga! Bwani kakasegu. Tasindi kanatabukira. Tasiga. Wata kunguli. Elata wani la muntu yenna. Kubwerele. Echo nchikubulide. Chokachi singo kubwere echena kumpuga. Nkulaba maso. Paiza we mpuga tunyumie muka tibunyumia. Nkulaba maso. Olaba anga choko la techijansa. Neri gambe mubi bakubawo. Nawe bikwesi siwaza kubango uchimanyi bali imba. Elagwe kenyini ngo muntu. Tosobola bisa muka mwako oleseba bikuogerele. Chokka wakati mukubi kuogerera nawo batunulira ngo bakene kanti neba nanga abantu bano bate mechigambo neba nanga abantu bano bagwa mwensa wallahi mpuga masogonga laba galigirute vakano kanawanda galaka bwanika bunawanda galabwe kalakasa kalakasa nyo ne mu masogo bwanika nza amini gwempuga abakulu bachindaze olina mu guiltiness. Era nawe nkulaba maso go. Nga buli ekikolebwa essaawa eno. Olaba kyabuta jansa. Era otunuulira banno nga batetebbuka omugambo. Noga bano baavaawa nga bye boogera tebijjansa. Era ensonga lwaki siggwa abyogera bo bye babyogera. Kubanga oswala okimanyi nti sige emazima. Nkumanyi ng'omusajja. Lw'ofunyeyo amazima agamu. Olaba obeera ku bukyamu. N'ogezaako body fendinga.
Na ye lwofu nye ya mazima agamu kumanyi ngo musajja. Ayimirira ku mazima. Lwofu nye ya mazima agamu. Na ochimanyi nti bino byebogera tebijjawo Museveni. Tebiyamba nsi. Era bya nakigwanyi just. Na bie wanga nge mbwe ntambulira munti. Ngoba kaliga katambulira munti. Nge zige, elibu ukana mayanzi. Nawe nkulabu obuswavu obulina masogo, mpuga. Na mpuga, it is very simple. Olaba mpuga buno choko labi ni naku zino. Goya gala nyo kuito wechitibu. Ero ya gala nyo elinyo wechitibu. Likusigareko. Na hebu li choko lesaa weno buwana mpuga. Chongera kusachitibu. Ngawe nkugami enti ya masogo omulungi. Owa masogo omubi gasa bilo omulungi amazi. Ono buli nswe bijja akola olunaku olwaleero. Eddira gwe. Eddira gwe. Oyongera kukka. Buli kaguwa akakuweebwa wejje mu kinnya. Oyongera kukkirira ddala wansi mu kinnya. Oba gwe buli ky'okola ng'olowooza nti kigenda kuzimba kikukomyewo waggulu. Kigenda kussa wansi. Kya buvunaanyizibwa nnyo mpuuga bw'oba oyagala ekitiibwa kyo kikomewo. Bobo ya galude mu bantu oyale. It is very simple. Akagambo bakaita I'm sorry. Nyoko tambeka. Sorry. 1, 2, 3, 4, 5. Enyoko tatanezo. Ziso bolo kuwa nyanga mbailo chinano kwe ube masako balagebo chali owakabi. Ziso bolo kuwa nyango kwe reja. Ziso bolo kuwa nyango kuzunga. Ziso bolo kuwa nyango kwe tegango buganda. Akagambo kanyuku tezi. Tano, kumanga mumaso go ndaba mu guiltiness. Mpuga, mumaso go ndaba mu gunsinga. Mumaso go yomuba mu gunsinga. Gunsinga yo jifurumye mu kamwa ako. Ogambe bannayuganda bannange. Abanyigirizibwa. Bannanchuka chuka. I am very sorry. Nakole nsobi tujja kitegeera kubanga tukimanya oliko influence y'ekiwale ekibi kino ekikutambulirako. N'ebino byonna byoli mu kukola olwayo tebigenda kuzzangulu. Ng'ate mu maaso go ndabamu gunsinga. Lwaki gunsinga oyo? Tomufulumya. Kakati muzzaawo. Fe tuweze ebisiyaga e Masaka. Tuweze ovule e Masaka. Ovule ezo mumanyi baziteekamu pampazi. Bazikola bati pampazi. Kakati mwe abakwata abaana bammwe muwambala ki? Naffe tuwere empale n'amasaati. Tuwere empale n'amasaati e Kampala. Nti abatambulira mu mpale n'abatambulira mu masaati. Bebe baka ku muwala waabwe ate tebakoma ku mwe bakako bwebasa. Babazaalamu n'abaana. Uwae mwa bama sati ya bazara mbana bambu bimeza alida. Na fetuwele ya masati. Obama suti ya kukimuwa mbala. Nchize bawezo vuroba na fetuwele masuti. Abe suti no wasedu vuto. Abe suti no kweba kakuba wala bambu. Abe suti no kuzari wamba wala bambu. Tuweze. Ebisiaga. E Masaka. E laba siyazi. Teba geza. Neba danga. E Masaka. Mwebale nyomu limu goku. Wele ebisiaga. E Masaka kubanga fwafe mu Buganda. Obamu Afrika. Obamu Uganda. Tetukiriza mchintu. Cheba ita ebisiaga. Na hene atene chokwe. Berika kubanda bafete. Tuchikiriza necho mchirwaneko. Bemu maso kuguso kwe ebisiaga. Ngae mga inti mugu gusiza. Kakati tudata kuchokwe. Berika kubanda bafete. Tuba gobeyo. Banda Masaka wako muka ulide. Bagenda kusiga abaana bammwe nkumunye oliwe yebakira ku mwana we n'amuzizike fumu kazina kagagala. Omusajja n'asumulula omusipi n'azizika omwana we fumu kazina. Omwana we bwe yeerwana kombwe ebyewaffe bibadde birinnye ojabalaga nkoze kikiro bata. Ki ekibaddewo? Nandi bwere. Bwe byewaabwe byali bikalinnye. Samirire lubale bulungi. Oya abebasa ku baana bammwe ye lubale ekyoyo musego. Ekyenkani ddaawa kwebasa ku muwalawo. Womala okumala ekyoyoyo kyo. Omaze okukutulira mwana wo musota. Kyo kibaddewo. Nandi were. Kyo kigera maaso. Saba ne keegira kati ne keegola. Kyo kibaddewo. Kyo kigenze maaso. Ng'oli were. Namugambye. Ng'oli were. Nange ndi were. Tuva kukola ki? Walinga watoli. Naye mubiwere musamirie bulungi lubale. Oba lubale choyo omusegu bwatyo. Ekirala ekibiina mmwe mwaguddewo kyaki?
Chakuruanyisa bisiaga, chakuruanyisa Museveni. Njagala tubeere specific bannaye mutusaasire. Anti mwaga tuliba sirobongo tulina butono. Abaguddewo ekibiina bali mu kwogera ku bisiaga. Bali mu kwogera ku Kyagulanyi, teboogera ku Museveni. Tubuuza, mwatandiseewo kibiina kyakulwanyisa bisiaga n'omusiyazi Bobi Wine. Oba mwatandiseewo kibiina kyakutugobera Museveni. Kubanga ffe ekizibu kyaffe olunaku olwaleero kyakuggyawo mu mpembe Yoweri Kaguta Museveni. Si kyakuggyawo bisiaga. Si kyakuggyawo Kyagulanyi. Tubuuza mmwe ekibiina mwatandiseewo kyaki kubanga kkoze yatugatta nammwe. Yali yakutumbula bisiaga nga kakati mwagala birwanyisa. Yali yakulwanyisa Museveni. Twebuuza naffe eno. Ekibiina mwatandiseewo kya bisiaga, kyakulwanyisa bisiaga, oba kyakulwanyisa mu mpembe Yoweri Kaguta Museveni. Tubeegatteko lwakuba mugenda kulwanyisa bisiaga, oba tubeegatteko lwakuba mugenda kutuggirawo mu mpembe Yoweri Kaguta Museveni. Nabagamba nti Kyagulanyi si muganda waffe wadde nga mwamuyise taata waffe. Mwetumu postingo wawetumu wana tiyai taata wegwanga hala kuzala tubamanyi kirabe kyesiba ku bantu. Ate bwetumaliriza okubanuula bunwe nti abaana ba Kyagulanyi bane batuzaala wa. Ffe Kyagulanyi si muganda waffe. Kyagulanyi tumulabe bukulu nga mannyo. Ekyatugatta ne Kyagulanyi kubanze ne mu ndongo. Saaliko naye saamukolerako. Era saamuwagirako. Ekyangatta ne Kyagulanyi kwali kununula nsi yange. Kakati ate gwe naalyegasseeko nti ya Kyagulanyi kale alemeddwa azzeemu basiyazi biki. Gwe naalyegasseeko tununula ensi yaffe ate mpulira olwanyisa bisiyaga nze kitali kizibu kyange. Okulya ebisiyaga it is an option. Naye ate Museveni alidde abaana b'abantu ebisiyaga. Obulamu bw'abantu bameka Museveni bwasiyaze. Ekonomi ajisia za chengana chi. Omwana yali medical doctor. Neba musara kengalo zino. Neba siyage chiroto che. Obulamu wa segirinya babu siyaga. Obulamu wa julunga babu siyaga. Obwarita nabu Kenya babu siyaga. Obwadani cheyune babu siyaga. Obwala ni sewa nyana bali babu siyaga. Wadenga yeba amala neba muwa kadagala. Neyeda abulula keba masegirinya. Bulamu wa bana Uganda bameka Museveni bwasiyaze. Abafiira mu ddwaliro emulago mbuteri ddagala. N'olya mpumpuga bamuwadde bitaano naye abakyala bafudde kkumi mbuteri ddagala. Musimanya akola ku generator ate yagize amasanyazi gagenze abaana b'eggwanga ne bafa awo bameka be baasiyaga. Ebisiyaga it is an option na kugamba tereza wakawa wakawa watereze community. So si kutereza community, community tereza wakawa. Community terabirira maka. Amaka. Gegala bilira community. Bwetuba anga tulimu state ya abasiyazi. Obanga tunaba mu state ya abasiyazi. Mu Uganda mpya ngawe mulimbensi. Ngawe mugezako kulimbensi. Chiri oke bisiyaga. It is an option kubamba zungu jebabiria. At least batambulia kungude nonji. Ne government yabwe bafako ne bagenda mu ddwaliro. Basanga yeddagala. Kale tunabeera mu Uganda. Nge bisiyaga it is an option. Dhani okustusiyaga. Nga tetuwe ya galide. Dani Museveni okutusiyaga nga tetwe ya galide. Waliwo omwana bamuyita. Bamuyita ni. Ono gwe bakwatira ekireka amagye gwe gakwatira ekireka omuwala ni. Gamusiyaga n'okumusiyaga. Kikyute mwakyogerako. Kikyute mwakyogerako. Hey, tetugenda kukkiriza bisiyaga mu Uganda gwa wokiikirira. Bakasiya gigwawo bameka. Era bameka abaka game down ne batasanga yoda ya ne bafiirayo. Bameka abakafiira mu nguudo zewammwe. Bameka ababonaabona okuweerera abaana babwe basome nga bagendera ku bigere mu ssomero ng'ate era batambuza bigere. Ne bamaliriza okusoma ne bababuzaani akusindisa gye banoonya emirimu. Gwe ky'ogamba ekizibu ekiri awo okiikirira bisiyaga. Are you sure? Ekizibu ekiri awo okiikirira bisiyaga. Ere banga lino lyonna tumaze n'omuzungu. Musiyazi nga walite wamukyawa nnyo yakubotodde. Baba, yakubotodde nga wanyiize nnyo. Nga bulijjo tolaba bulabe bwa musiyazi nga kaakano yakubotodde. Ng'obulumi bungi nnyo ng'era oyogesa bulimi. Bulumi. Bwana Kaseegu. Mbabuulira amazima. Mugamba nti tuli bampisa.
Nesingade tuwa inampisa. Omuntu nga bwanika. Singa abatuuze baamutadda.